Buterevu nkwaniriza nnyo omulabi waffe webali kubango traba Senga Kezia kulannama awadde ebintu abantu b'omu Busoga Busoga region Senga Kezia kulannama jukira ye president general w'abasawo ab'ekinnansi mu Uganda era nga yakwasaganya oba yakulira ekibiina kye bayite kya tulibumu nga tulibumu kyakolebwa abo abasawo abakkiririza mu ngeri y'okwegatta mu basawo ab'ekinnansi mu ggwanga lyattu Uganda webali kubango traba tukwaniriza nnyo naye na mauli egende esegega mukyalo oyo yavuddeyo natola ku katono kalina nasobola okubeera ng'awa abantu ab'omu Busoga okusinga ate mpozi ne mu Buganda era yagabye ku bintu eby'enjawulo naye nga yabawadde nnyo obuwunga n'omuceere n'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo olw'embeera eriwo embeera eriwo mwenna mwenna mugimanyi abalabi baffe era mwenna mugitegeere genda mu maaso nga tuli mu lockdown obanga eggwanga lyaggaddewo era nga tewali akkirizibwa wadde okutambula so nga ate kyasaliddwawo nti n'essaawa emu bwewera egenda bbeera kafyu ekisobola okubeera nga gwe buli wewe olina okubeera ewaka mpaka ennaku 14 nga ziweddeko sobola okubeera nga ate tulaba kiki ekigenda maaso mpaka omukulembeze w'anaavaayo n'agamba no nti kakati embeera egenda eterera obanga edda mu nteeko osobola okubeera nga ffenna tudda ku mirimu gyaffe naye nno wano we twetaagira abantu nga bano Basenga Kezia kulannama kubanga bavuddeyo ne basobola okubeera nga bayamba abo abatasobola kubanga bali mu mbeera manyi abantu bali wakati balina kyakulya so yakutte obusawo bw'obuwunga obuwererako ddala n'agenda ng'agabira abantu b'omu Busoga region mu Eastern region Senga Kezia kulannama tweyanzenge abantu wabayambye so nawe wasobola okuvaayo ng'oyamba vaayo yambe ekiriwo kyakuyamba tayina nnyo naye yakutte ku katono kalina n'agenda ng'agabira buli muntu mu side ez'omu Busoga era nga bw'olaba ebifaananyi ebyo nga bw'olaba abakulu abo babadde bagezaako so obubaka buno yabuyisizza mu mukulu akwasaganya ensonga za Busoga region n'agenda ng'agabira abantu b'omu Busoga webale nnyo webali ddala Senga Kezia kulannama era nga mu bufunze bwakyo ate n'amala n'ayongerezaako ko ebigambo bye bwe yamaze okuwoli n'amuyongezaako ebigambo bye tugenda kulekerawo ka video osobola olaba biki bye yabadde ayogera Senga Kezia kulannama tweyanzenge webale kubanga otraba weyongera okusubscribing emikutu gyaffe gyonna SK7 Media gisubscribing genda mu gisemukawo Public Media gisubscribing ate mpozi ne Big Brother Uganda nayo gendo gisubscribing genda mu comment section oba mu katundu mu kabanja aka comment olekewo obubaka bwo tujja kuba tubufuna webale nnyo webalire ddala tukwagala nnyo muganda waffe naye nga weekuume weyongere okunaaba mu ngalo buli woyisawo akaseera olw'ensonga nti kyekiyinza tukuumirawo ng'ate tuli balamu tewekwata mu maaso tewekwata mu ngalo z'abantu ate nga weewala ebifo ebyomujjuzo eba congested places tweyanzenge kaseera ke tuli mu ka lockdown olw'ekirwadde ki COVID-19 oba senyiga omuyitirivu ennyo ow'amaanyi asobodde azinzeeko eggwanga lyonna mpozi n'ensi yonna bweza nnyo bweza mukama wange ntwala omukisa guno okubulira eggwanga lyonna Senga kulandama pulezidenti jeno ow'ekibiina kya tulibumu n'okakasa abatulibumu awali jjajjaffe taata waffe aligaweesa jomba nti taata ebintu byonna nga bwe mwabimpadde okuweereza Busoga wano wenjogera saa zino ndi mu maka gange era nga ebintu byonna byatuuse dda ndimukubigabira abasawo bo n'abantu ba bulijjo era nga saawa zino mukama wange ndi mu sitoowa ndimukubigaba saawa zino ntwala okusiima maama Senga kulannama nti weebale nnyo weebalire ddala nze ayogera nze chairperson w'Busoga oba coordinator wa Eastern Region njagala okakasa abantu nti amazima geetaagisibwa n'obumu bwetaagisibwa mu kutya mukama amagezi mwe gasookera naye nze nja kusiima nnyo mukadde wange olw'okumpa obuvunaanyizibwa n'obuyinza na buli kimu kyonna era saawa zino mbatwala mu sitoowa ng'obwedda bwe mbalaga mbatwala mu sitoowa mulabe biki ebikolebwa n'abantu bantu ki ababitwala mukama wange so neeyanziza Senga neeyanzige era abantu bakyajira ddala bangi lwansonga emu nti amateeka tugoberera amateeka nga bwe galina okugamba nga tugaba ebintu bino saawa zino era wendi waka
senga kulanda magano ge makagange mama sanga ero kubona mbera wetu senga bituli mugabe bintu bi manager uno wali bamita Mr. Emma dono chia person wabalimi waliwo group leader Mr. Musibule nono mulimi nabo bonna so njagala kutegeeza nti ebintu nga bwabisindise buli mu kugalibwa mu ki mu bwenkanya era mbadde nsaba omuntu omu ajje ayogereko gye muli akakase nti ebintu babikoze ki babifunye yogeranga coordinator ebintu bino tubifunye mu mmeru enungi ngwe nakunki bano twatuuka mtuka yatuuka nga nitya manaliwo twabigaba kitu soko kwekengera maadhi kubawo nga ni sabo nga nti naba mungalo banaba mungalo buli atuka yetuka kirobera abantu okuba kwevunga vunga okuba ntemberwa tekize ba bantu kubagala banji tukabanga mtu mla mla labwa golola atuka yetuka yabwaja endi tuifunye nga zata byona yona nga za utalo baile ku era no buyinza bana atina boku batafunye no kukafukwa yema kama wifara ala bisi amani na nedo bo amani na nzo nze bali tuna yazidi makutini kazo wawano kafani. Na yaziza, era wetu wetuli, eno yesa wangashi ya person, owechi tundu chino, LC1, Ibanda Nasur, atichi ya person, coordinator wa Eastern Region. Buli mumbera yunatu weba za government. Ndiye bali kutamula uwa munafe, emirembe, jibere gemuli, era tusabire gwanga litere, ino uwa dobulimu kukolechi, bugende. Mane, jatuyo gedeko? Ya. Yeah. Njagalo kwebaza government mwebale kutusupportinga kubanga tugenze okulabanga kino ekiseera kye tulina okusupportinga mu Uganda basically nga tuyita mu agriculture oba ebyokulima twebaza nnyo government kubanga etukkiriza nate ne tugaba ebintu bino mu kugaba ebintu bino tugendedde ku mitendera nti tetuli kukkiriza bantu kusemberaganya kunyumya nida tubaganye tuliko esa on the group leaders atene ba group leaders never webajja we are using few group leaders we are actually group leader ja ne tuitomula naja chovola abantu tuli bantu batono tetukoezeza abantu banji nga government bwegambi echamazi wechiri tugenda kwebaza ne chairman atukiriza okubeera wano chairman webale nyo okusira ne twebaza ne government etukiriza etuwade support mukama abawongisa amina.